nga tuina taulet, tuina zabul, tuina injil, tuina ne holy Quran. Mukwano nzenja kusomesa dini ndi mchalo mukaka mtoina chomanyi. Bwotu ogenda kutola oyo Musa agamba temuvuna mirange jinja mbadde manyi mulina emeka muli nyogera muli bajeke ebibi oba tomanyi dini muli edini y'obusiramu egulumiza amayinja era erina emeka muli kumisa polisi buli alinywegera vaka ebyo yokatemba Musa teyamusomesa era tolina kyawandiikibwa nga Musa anywegera amayinja so batuda ku njiri ya Yesu. Yesu teyasomesa sadaka zemukola mu busiramu mukola akiika omwana n'omuzaana omusaddakirako endigemu babiri oba embuzi ennaku z'emizizo bakwata omusayi ne bagotoloza kaba era taube tulaga nti ezo ennaku z'emizizo bwe ziba ziweddeko olunyiri lwakutaano musaddaka bakafiri buli mu basanze mubatte mu kkubo lya Allah. So eyo dini y'obuyisiramu tolina kyogimanyiko. Kurani ya Muhammadi, injiri ya Yesu, tora ya Musa tolina kyomanyi. Then ebyensoma babira hadith Muhammadi yamaliranga mu ngoye ze era kambiteekewo. Kakati gwe muwala gwe tolowooza mbu okwogera ennyo kwe kumanya. Olala bw'obanga nze tonaddamu video zange kozesa amagezi. Tuyina kye bayita hadith. Suleimani yajja Aisha n'abagamba nabbi yamaliranga mu ngoye ze. Era n'ayozaako awo weyayozaako ng'agenda mu swala. Era bwe yatambulanga ng'olaba wali waakunyiza bibyo. Wano wansi Aisha n'addamu n'abagamba yes. Often kitegeezo ekintu ky'omuddiriŋŋanwa yayozanga ye Muhammad yamaliranga mu ngoye ze. Era ng'abyozaako na mikono gye.